tiba mutwala ne bamusomerera awona songa ate kyabwe usa era nze mbakubiriza gwanaamala okufuna akawuka noomira eddagala gwe noova noogaanoga nti ogenze mbyakulokoka simanya kukubuulirira kusomera kusabira kusabira ofudde era ngentaana tusima era mbegayiridde ekyo mu kikomi ekyokugendera mu makanisa ddiini muzikole naye nga temuzingizamu bya bulwadde. Ono era agamba si buli yateekebwa ku ddagala nti mujjombize, abamu bakwesika bwesisi nabo newankubadde nga obulamu bwabwe si bonna. Abasinga bajjumbize mulimu abamu gw'olumba nga gw'omulaga n'omulaga ekyokukola alina ekikola bwati ate nkya nakivaako n'omugamba ojja kudda nga 25 nebbaluwa n'owandiikako ku kaadi nga alina kudda nga 25 n'amisinga n'atadde kati n'obuvuga n'ogendayo n'omubuuza obanogendayo akwekweka bwekwesi ng'oyinamukwata mpolampola n'omulaga kati nebulini waba amisinza ayanguwa okubona okwereeta bwereesi najja n'agamba nasobi nakulimbe bwakulimbye naye nga era naawe oyongera omukkaatiriza omukansolinga obuzibu obuli mu kukozesa eddagala. Agamba nti abamu abaalinga basenga ekamunga nga bavudde gye bavudde nga bali ku ddagala kyokka ate bwe baatuukanga ne baddamu okubakebera ne bazuula nga balina akawuka ne baweebwa eddagala eppya ekintu ekyali ekyobulabe nga nakyo abakulembeze baalina kukinogera ddagala okulaba ng'abantu bano bamira eddagala mu ngeri ennuŋŋamu. Singa bajjumbize mulimu abamu gw'olumba nga gw'omulaga n'omulaga ekyokukola alina ekikola bwati ate nkya nakivaako n'omugamba ojja kudda nga 25 nebbaluwa n'owandiikako ku kaadi nga alina kudda nga 25 n'amisinga n'alimbye naye nga era naawe oyongera omukkaatiriza omukansolinga obuzibu obuli mu kukozesa eddagala. Tuba tukyali ku gw'abavubi ate Rebecca Zaalwango omusawo mu ddwaliro lya Uganda Cares e Rukaya n'akawaŋŋamula nti n'omuwendo gw'abaana abato naddala abawala abakwatibwa akawuka bangi nnyo ng'olumu babeera basendeddwa abakazi abalejjesa akaboozi nabo ne babayingiza omulimu ogwo mu bitundu eby'e Rukaya. Abakyala bano beegasseemu nti n'abawala abato mubeera n'omuwala myaka 16, 15 naye nga gwe mulimu gw'akola lusewa abamusitigima yejjamu okubeera ku ngeri gyazaayisaamu banne ku kyalo yasinga okugeya banne nzi banene basanga nina akawuka nyinza n'okwetta biki kati obudde bukedde ku makya bamusigambi akalina kati naaka ate naasimba ntyalayenye bali bennakolaki bennavumanga n'atula ata ku ntebe y'omu nawe tugende ewa dokita kati ne weesanga nga n'ekyo nakyo ekyokwetya kireetedde abantu obuzibu mu kalungu muno.